President Yoweri Museveni agguddewo omuzikiti mu kabuga Kenya munuuka e Kajara mu disitulikiti y'Entungamo ogw'emmensa obukadde bw'ensimbi 7 n'asaba abasiraamu 10 enjawukana n'okunenengana. Mu kugalawo omuzikiti guno, President Museveni yawerekeddwako Sheikh Shaban Mubajje yategeezezza nti kyandibadde kirungi okubeera n'abasiraamu abali kitulo ekinaayamba okukulaakulana n'okulwanyisa obwavu. Asimi abasiraamu b'ekitundu ky'Ennyamunuuka okwekulamu omulimu ne bazimba omuzikiti omulungi atendeeza bannaddiini olw'okumukwasizaako mu lutalo olw'okulwanyisa obwavu. Mwendo abasiraamu abali mu mutwe gw'omutuulire mu Rubengi mweshumi omuntu akuleta miliyoni emwe nango oluzinjikayemwe otabuka nuletaka nki kandi kuletaka nki kandi ni munkumbi ngemwaga mwinejara. Iye Mufti Mbajje asimye Museveni olw'obutasitula mu ddiini nga yasawo n'ekibiina ekigatta abakulembeze b'enzikiriza zonna mu ggwanga abasabye obuteerabira Pulezidenti Museveni mu kulonda okwa 2016 nga amusiima by'abakoledde. Oluvannyuma Pulezidenti yatongozza oluguudo olukolebwa okuva ennyo eihanga okutuuka e Katuna ng'ensimbi zino ziva mu kibiina ekigatta amawanga ga Bulaaya nga luwezaako kilomita 75. Oluvannyuma yasibudde abasirikale abakuma ebyalo 3,500 ng'omukolo gwabadde ku kisaawe ky'essomero ekya Kyamate erisangibwa Entungamo. Museveni yasiimye ab'ekibiina kya Bulaaya olw'engeri gye kiyambye Uganda mu bintu bingi naddala eby'enguudo. The funding, and we also added our own money to what they gave us. The European Union eventually came in with the funding. Ngazze ku basirikale abasiibuddwa asiimye omuduumizi wa poliisi Jenokale Kaihula olw'omulimu omulungi gw'akoze mu kulwanyisa ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Gavumenti okuleeta obusingye ekakola enguudo ekomeka amashomero ekomeka amarwarro ekaleeta amashanyarazi ekaleeta essimu. Peace Navuga ne Ali Waswa bakusakidde gule lino kwa Bukedde TV.